Olukiiko lwa minisita olwa kabineeti lutuula enkya ya leero okusalawo ku nsimbi gavumenti z'egenda okuwaayo okuliyirira abantu abaakoseddwa mu butujju bwa bbomu ezaakubiddwa mu kibuga Kampala ku lwokubiri lwa ssabbiiti eno. Bomu zino ebbiri zaakubiddwa ku kitebe kya CPS mu Kampala ne ku kisimbe kya Jubilee Insurance ku luguudo lwa Parliamentary Avenue mu Kampala era abantu basukka 30 baalumiziddwa n'abalala 7 baaluguzeemu obulamu. Ne wankubadde waliwo abalwadde 21 abalumiziddwa mu bulumbaganyi buno nga bo baasiibuddwa okuva mu ddwaliro ekkulu e Mulago. Abamu ku balwadde abakyaliyo bapookya n'ebisago eby'amaanyi nga muno mwe muli n'abasirikale. Minisita w'ensonga ez'omunda mu ggwanga Major General Severino Kahinda Otafiire ategeezezza CBS nti bagenda kutuula leero okumaliriza ensonga y'okuliyirira famire z'abantu abaafiiridde mu lulumba luno olwakoleddwa ku kibuga Kampala wamu n'abo abaakoseddwa mu njege eno naddala abakyali mu malwaliro. Tukyogerako mulowo gye bayita death gratuity ne compensation fund n'ebirala that police authority egenda kutuula ebyogereko tulabe ekyokubakolera tubisago tubakujanjabwa abaafiiriddwa baakuziikibwa nanaanekamira yabwe bitendeka bwe bitambula abatali abaserikale abo tuyinza kuwa Mumbera yemo, saba minister w'eggwanga Robin Anabanja Musafiri na ye wakwanjulira parliamenti olwaleero alipoota ekwata ku byokwerinda n'obutebenkevu bw'eggwanga lino mumbera eriwo kaakano. Naapala wa gavumenti Thomas Tayibwa agamye nti alipoota eno parliamenti gy'egenda okutandikirako olwaleero era baminisita abakwatibwako ensonga z'ebyokwerinda ensonga ez'omunda mu ggwanga n'obutebenkevu bw'eggwanga lino baakubaawo mu buntu okubaako ensonga ze baanukula n'ebibuuzo bye baanukula ng'alipoota ekubaganyizibwako ebirowoozo. Statement prime minister gy'agenda kuleeta ejja kubanga efocusinga ku bintu especially bibiri ku bannayuganda kubeera n'esuubi ate n'okubeera vigilant buli munnayuganda na kutegeera nti sekyote nga bwekola omulimu gwayo katifinga abantu tunnanaffe kwe polisinga buli omu abeere le security ku mune nga bw'olaba ekintu nga kiri suspicious nga tokitegeera otundu by'opangisamu waliwo abantu abapangisa naye nga temutegeera byebakola so ebyo byonna mwetaaga mbeere nga mureportinga ku authorities twekenenye buli omu atuli kumpi. Thomas Tayibwa era agambye nti n'okwongerako omukulembeze w'eggwanga okw'olunaku lw'enkya wadde nga kwali kwalambikibwa dda nti gwakukwata ku kirwadde kya COVID-19 kujja kwetoloolera nnyo ku nsonga z'obutujju. Amawanga mangi agalwanikiza abatujju kye gakoze naye bwe tutakola ekyo tujja kusanga nga omuntu ajja n'apangisa ennyumba yo ate n'addamu n'akubako obbomu nga neesanyako ebibyo neesanyako abantu bo. Prime Minister ajja kuba nga reassuring eggwanga ate ng'addamu n'ebibuuzo ababaka bye bayinza kubuuza nga buli kimu ekyetaagisa naye ng'ekikulu enkya president bw'abanga ayogeramu n'eggwanga naye ajja kuddamu ayogere ku bya security nga bweri enteekateeka yali ya COVID naye nga n'ebino ebyayingiddemu nabyo ajja kuba nga abikwatako. Ebyo nga biri bityo ebiragiro ebyayisiddwa omubaka wa gavumenti mu Kampala Hudu Hussein eby'okugoba abatembeeyi ku nguudo z'ekibuga n'okugoba takisi ezitikkira ku mabbali g'enguudo biziimuddwa abakolera ku nguudo era emirimu gisigadde gitambula nga bwe gyabadde mu kibuga Kampala we bukeeredde leero. Omusasi waffe Munabuddu Sharifu Lukenge ali mu kibuga Kampala. Wadenga omubaka wa pulezidenti mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala Hudu Hussein yalagidde abatembeeyi bonna n'abagoba ba takisi abapaakinga emmotoka mu bifo we zitateekeddwa kubeera nti baamuke enguudo enkya y'olunaku olwaleero wabula ebiragiro by'omukulu ono byandibanga biziimuddwa anti abatembeeyi kw'ossa abagoba ba takisi kupaaka enkadde bulijjo we bapaakinga naye nga siteegi ezo teziri gazetedi bapaakinze dda bagamba nti Hudu Hussein tasobola kuyisa kiragiro mu lunaku lumu era n'agamba nti kitandikirewo okukola. Abamu ku batembeeyi bagamba nti tebagenda kuva ku nguudo okuggyako ng'omukulu ono nti yabafuni bwe babatuula bakakalabye emirimu gyabwe naye nti eky'okuva ku nguudo ekyo kikafuuwe. Nawulidde Oweekitiibwa Hussein omubaka wa gavumenti agamba nti abatembeeyi bavemu ku nguudo kituufu naffe twagala kukola ki kuvaawoko
na yobuzibu wetuta inabudi bumu obutale ama nyobuzibu bulimu buli wamuona wali wakavuyo na abagoba ba taxi na dalaba simba mbifo evitala mikidua mumateka batu huli dentitebaso wala kufa kungu dolwe nsonga ntipaka mwebali vatikira abantu babwe enkade ne wali utokedo na kuluwa lero nteyechari nzigari kuluwa china na munana akatonja zemu nana yobu jajeruwa sama inja zemu nabuduru kenge sharifu wanu masekati aga Kampala. Mwombera yemu abamu kubakulembeze bwa Uislamu mu ggwanga abalabudde bavubuka naddala abaisiramu beewalira eddala ebikolwa biyinza okubaviirako okuteeka obulamu bwabwe mu katyabaga sinakindi okufiirwa obulamu. Akolanga Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Mahmudu Kibaate agambye nti kino kiviiriddeko okutya nti bannaabwe bangi boolekedde okukwatibwa ne mu nsonga zibatamanyiiko. Singo kwewunyisa nti risiki y'amannyi efuluma nga temunnaba na kutegeera ngeri ki gye yafunyeemu. Ne mubiseera ddala okwewunya nti pulezidenti yennyini kyemmanyi nti abamuwa amawulire bayinza okuba nga beesaanidde okwegendereza kubanga okubeera nga bamuwadde risiki nga y'abasiraamu nga n'omuntu bomu yamukubye n'afiiramu yenna n'aggwawo n'omutegeera nti kintu ekyo kimalamu amaanyi kitekiwa bulungi kifaananyi kirungi tetugaana musiraamu kubeera nti asobola okukikola naye ayinza okukikola ku lulwe ng'omuntu naye okukitwala nekitumibwa abasiraamu nekiteeka n'abasiraamu ku bunkenke tulowooza nti obukyayi bujja kubeerawo bulungi wakati wa gavumenti n'abasiraamu. Ate Sheikh Imran Nisali omu ku bayimaamu abakulu awo ku Uganda Muslim Supreme Council agambye nti obuyisiraamu tebikkiriza kwetaba mbikolwa bya kiyiwa musaayi. Yemeya we Makindye Ali Kasirye Nganda mulya nyama asabye ebitongole eby'ebyokwerinda byongera amaanyi mu kunoonyereza ku bantu abakozesa obubi amannya g'obuyisiraamu abavuddeko okuttata n'ekifaananyi ky'eddiini. Abantu bangi bakozesanga amannya nga Abdallah Kasimu ne bambala n'enkofiira nga basoma mu University of Dar es Salaam. So buvunaanyizibwa bwa gavumenti obutateeka busiraamu ku bunkenke. Olukiiko oluteekateeka emisinde gy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka Sseggwanga Ronald Mwenamutebi owookubiri luganye abantu bonna abagenda okwetaba mu misinde gino okujja n'ensawo olw'okwongera okunyweza ebyokwerinda. Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Ronald Mwenamutebi owookubiri yasiima emisinde gy'amazaalibwa ge egy'omwaka guno gibeerewo nagyo mu ngeri ya ssaayansi okutangira abantu b'ekirwadde kya COVID-19 nga buli muntu akuddukira mu kitundu gy'ali oba mu maka ge. Emisinde gy'omulundi guno giri ku mulamwa ogugamba nti abasajja babeere basaale mu kulwanyisa mukenenya nga bataasa abaana abawala era buli mujoozi gutundibwa ku 1/100. Ssentebe w'olukiiko oluteekateeka emisinde gy'amazaalibwa ga Kabaka era nga ye mumyuka asooka owa Katikkiro songera ye minisita avunaanyizibwa ku tekinologiya n'obuyiiya mu Bwakabaka Oweekitiibwa Dr. Haji Twaha Kawaase Kigongo agambye nti tewali muntu yenna agenda kukkirizibwa misinde gino ng'azze n'ensawo. Oweekitiibwa Kawaase ategeezezza nti mu nteekateeka ez'emisinde atalina kaadi emuyita mu lubiri takkirizibwa kugendayo era abantu basabye okuddukira emisinde ku masaza ku mbuga z'amasaza ku mbuga z'eggombolola n'ebitundu gye babeera. Si kirungi ojje n'ebisawosawo abayitiddwa mu lubiri temujja n'ebisawo yambala katsaatiko akamyufu kokka kakumala totambula na nsawo wadde neyo ku masaza gye munaje tunabeera ne mu byalo beera mu kasaatiko omujoozi oguragira ddala nti oli kuki oli ku misinde abeyokwerinda bijja kubeera gguluggulu abantu bajja kuba babaaza tukkirize batwaze era buli omu baaza kubanga kiyamba bulamu bwaffe ate era buli omu abe nga akuuma munne kale ekikyo kyokka kiyinza okubanga kyazzeemu neere kigenda tugaana kubeera na misinde gyaffe okukwataganye bulungi nnyo era nga bulijjo n'abyokwerinda era kyonna kye banaatulagira tujja kukikola. Oweekitiibwa Kawaase era asabye abantu bonna abatannafuna mijoozi gya kuddukira mu misinde gino bajanguyire kubanga kinaatera okuggwaawo. Nina essanyu okubategeeza nti enteekateeka z'emisinde gya Ssaabasajja Kabaka gy'amazaalibwa ziri mu ggiya nnene era eno y'essaawa yennyini abadde tannafuna kajoozi ko duka bunnambiro ojje ku bulange oba ku matundu gonna aga Airtel ofuna akajoozi ko kubanga sikiwanti wiiki eno weeneggwerako olunaku lw'enkya oba mmanda okutuuka nga bukyaliwo olwekyo mbakubiriza mwenna buli omu afuna akajoozi ke ne famire yo ogifunire. Emisinde gy'amazaalibwa ga Kabaka egy'omulundi guno gyakubeerawo ng'ennaku z'omwezi 28 November giwagiddwa CBS FM, BBS Telefina, UNAIDS, Airtel Uganda, DFCU Bank n'abalala.
Manya obuvuno obuddo obw'eddemberyo tonyigirizibwa. Dembelyo ery'obwebange. Dembelyo akutuusibwako Cortez Mouth Freshener. Onywedde sigala, mwenge oba owunya akamwa, olidde galiki, wakafa ku mmere oba ogenda kuzisinkana mwagalwa wo. Fuuyira Cortez mu kamwa, kawunye bulungi olunaku lwonna. Ali mu supermarket ne pharmacy zonna. Cortez Mouth Freshener. Nga balina langi ya Global Paints, langi esinga okunyiriza mu bika eby'enjawulo ate nga tekaddiwa. Wamu ne Ever Ready Concentrate Feeds, ekirungo ekikuza amangu n'okugejjesa enkoko ez'ennyama n'ez'amagi. Kuba ku ssimu 0759 31 47 47. Gavumenti ya dembo okuziika omuntu yenna afiridde mu butujjo bwa bomu singa bulwaka bw'oluganda lwe nga munnamateeka Usama Sebuufu bw'annyonnyola. Amateeka ga Uganda gawa gavumenti obuyinza obunoonyereza ku nsonga eyaviiriddeko okufa kw'omuntu, era omuntu bw'aba afudde atwalibwa mu mochare ne basobola okukola report oba gyebeeta postmortem report eraga ekyaviiriddeko okufa kwe. So mu process eyo omuntu wabanga tali claimed tamanyikiddwako bani bananyeye, gavumenti ekkirizibwa okumuziika obayita akabanga nga tali claimed by omuntu yenna. Omutawaana gugudde mu district ye Gomba, omuvubuka wa myaka 25 asse munne wa myaka 20 olw'obutakaanya obuvudde ku muzannyo ogwa puulu mu ggombolola y'empenja mu district ye Gomba mu kiro ekikeesezza olwaleero. Patrick Serugo. Omuvubuka agambibwa okutta munne Yembire James wa myaka 25 nga gwasseye Derek Sebaggala w'emyaka 20 nga bino byonna bibadde mu kifo we bazannyira omuzannyo gwa puulu mu katawuni k'ebuwanguzi mu ggombolola y'empenja. Ng'okusinziira ku birabiddeko ky'abavubuka abo, omuzannyo babadde bazannya gwa ssente akawungeezi gwe basse Derek Sebaggala n'atandika okuyeeyereza munne Mbire nti yabadde tasobola kuwangula muzannyo ogwo, ekyanyiziza Mbire ne batandika okulwana. Abirabiddeko bongeddeko nti Mbire akubye Sebaggala ekigwo, Sebaggala n'akuba omutwe ku kiti ekibadde wansi ate n'agattako n'okumukuba ebikonde ku mutwe. Bagenze okubataasa nga Sebaggala ali bubi era afiiridde mu ddwaliro okusaawa 7 ez'ekiro. Abamu ku batuuze b'ebuwanguzi bategeeza CBS ekitundu ekyo kijjuddemu obunywi bw'enjaga naddala mu bavubuka, era bangi nti bakera mbirabo bya mwenge. Nnyina w'omuvubuka afudde nga yenna Kaweesa Christine nga naye akolera kumpi, bano we balwanidde ne Muteesa Sira Disani nga ye kojjawo omugenzi. Ategeeza CBS nti omuvubuka Mbire outegedde nti gwe yakubye afudde n'adduka ku kyalo nga kati baguddewo omusango ku poliisi ey'ekiriri. Kulwa CBS nze Patrick Serugo. Olwaleero ogwezza omwaka mulamba bukyanga Uganda egwamu akaleega bikyayira akasasambula bbwa akaali k'abangi nga bafu. Omwafiire abantu basukka 50 ng'enta bw'eva ku poliisi okukwata omukulembeze w'ekibiina kye NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine eyali agenze mu disitulikiti y'e Luuka okunoonya akalulu ak'obukulembeze bw'eggwanga. Akachwano kano kaatandika ng'ennaku z'omwezi 18 November omwaka 2022 poliisi lwe yakwata Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine era n'okwekalakaasa n'ekuddamu enkeera ng'ennaku z'omwezi 19 November mu bitundu bya Kampala n'ebitundu by'eggwanga ebirala. Amyuka saba uliriza wa gavumenti Jackson Kafuzi ategeezezza nti famire eziganye mwenye mivola famire eziganye okuteeka yokusaba kwazo okulirirwa gavumenti ng'omukulembeze w'eggwanga bwe yalagira eri abantu abaafiirwa ababwe mu kwalwanagana kuno. Olwaleero okuweza omwaka mulamba bukyanga abantu bano bakubwa amasasi ng'amasasi ago gaabakubwa Amajje ne poliisi ebyali birwanagana n'abantu abaali basuukidde mu bitundu bya Kampala eby'enjawulo ng'abavumirira ekyamajje okukwata omukulembeze we NUP Kyagulanyi mu disitulikiti y'e Luuka. Amyuka saba uliriza wa gavumenti Jackson Kafuzi agambye nti famire z'abantu babiri zokka ze zaakateekayo okusaba kwazo okw'okulirirwa ensimbi ezo okutuukiriza ekiragiro kya pulezidenti. Kyewuunyisa kuba pulezidenti lwe yayogera ekintu ekyo n'akafuna claims bbiri zokka. Waliwo omwana omuwala yakubwa essasi n'afa n'omulenzi omu eyalumizibwa, ze tuverifayinga bye twagala okusasula. Sifunangayo claims endala zonna. Twabagamba era nayogera emirundi mingi nti abantu bawandiike nga balaga nti nze gundi nali mu kitundu gundi ne nfuna obuvune bwe buti
ateko papula za medical wezuba anga weziri katifetu genda kwe sa security okuno nyeleza okukakasa chiche chaliwa mchitungu echo ugenzo kwero mwako mulamba nga government itefuru miyanga lipota nemu ekwata ku nfa y'abantu abo n'engeri gye bakubamu amasasi nga n'abasirikale bennyini yabala bwako nga bakalakala n'emundu zibakozesa okuba abantu abo okubatta na buli kati tebavunaanibwanga abenganda z'abafiirwa ababwe mu mbeera eno bakukulumya olwa gavumenti yaako n'okwolesa akasoobo mu nsonga z'okufulumya lipoota ku nfa y'abantu baabwe. Ennaku z'omwezi 18 nafuna essimu ne bantegeeza nga muto wange bwe yali akubiddwa amasasi we yambulirira we nakoma kubanga ogyeko oluganda kaalulo oyo yanzirirako dda najja ne mmutuukako namusanga mulago twali wake eyo ng'ali mu kulaba firimu kati ng'abantu beekalakaasa ku kkubo bandi awo ngenda okulaba eri kuba nali eno nga yaali eri ngenda olaba waliwo gwe basitula bamuleeta aba nga yali akyali mulamu naye nga bamusibyeyo bamuggyemu engoye bamuddusa ntuuka ku basirikale abaali bakubye kuba baali ba LDU ngendo laba nga omusajja mpita nga amagala bakubye muganda wo mu butuufu teri kyannuma nze sibukyambeerawo nali sirabanga ku musaayi gwa muganda wange kunjujula mu ngalo naye naddusa muganda wange okumutwala mu ddwaliro eky'omukisa omubi yatufiirako mu kkubo. Waliwo mukyala ayogeddeko erinnya limu erya Aisha olw'ebyokwerinda yafiirwa mutabani we mukwekalakaasa kuno yagambye nti ebyaliwo ku lunaku olw'obuliro abijjukira byamunyiya n'ebyobufuzi. Aisha ndi mukazi munaku banzaale munyonyo wali ewatanka ddungu omuntu tebamugula era tebamusasula naye kola obwenkanya eri abaana baffe bannange omwana wange ono ino wa myaka 2 mugumu singa bankubira simu atiristinga yabbye nensasula nandi tunze byennina singa bankubira simu nti artist yakubye omusirikale jinja nandi gambye mukyamu naye abasirikale baali bana bagira mu motoka ya white ya drone abato omwana wange ne badira ekibira ne bakitemamu omuti ne kifuuka ekisiko. Sabiti eno, ekibiina kya National Unity Platform kyatongoza sabiti nambe y'okukungubaga okujjukira abantu n'abawagizi b'ekibiina kino wamu ne bannayuganda abalala abaafiira mu kwekalakaasa kuno okw'ennaku ebbiri mu bitundu bya Kampala n'emiriraano. Mu mbeera eno ebifaananyi ebyabamu ku bantu abaakubwa amasasi n'abalala abaanyigirizibwa mu kwekalakaasa okwo byatimbibwa ku kitebe ky'ekibiina kino ekisangibwa e Kamwokya mu kibuga Kampala. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama. Ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekyafufa kyakulangirira abazannyi abasatu ab'enkomeredde abagenda okuvuganya ku nkola y'omukazi asinze okukyanga endiba omwaka guno ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi guno. Mu kiseera kino abazannyi abasuubirwa okuvuganya ku nkola eno bali bataano okuli Daisy Nakaziro ne Fazil Ikwaputa aba klabu ya Lady Doves, Fauzi ya Najembo wa klabu ya Kampala Queens, Joani Nagayo wa Shima Runes, Margaret Kunihiro wa klabu ne Margaret Kunihiro wa klabu ya Kawempe Muslimu. Mu mbeera y'emufufa ekakasizza nti okulangirira abazannyi abasatu ab'enkomeredde abagenda okuvuganya ku ngule y'omusajja asinze banne kwakubeerawo oluvannyuma lw'ennaku bbiri nga bamaze okulangirira abakazi. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Buli ssaawa eyitawo embeera eyongera kwonooneka mu Sudani, abantu 14 we twogerera be baakattibwa amagye ne poliisi mu kwekalakaasa okubaluseewo mu ggwanga eryo nga bannansi bavumirira amagye okuddamu okuwamba obuyinza. Alipoota envanyuma efulumiziddwa abasawo mu ggwanga eryo eraze nti abattiddwa bonna bakubiddwa masasi mu kwekalakaasa okwategekeddwa okujjukira nga bwe gweza omwezi bw'okyanga amagye gaddamu okuwamba obuyinza. Ebiri mu Sudani byanaamiriza nnyo, amagye ne poliisi tebikyamanyi basenzi, obukambwe bususse buli abinyiiza bikuba ku nnyama era tewali avunaana. Mu ddwaliro ekkulu mu kibuga Khartoum ab'ebyokwerinda nayo bakubyeyo omukka ogubalagala era n'abamu ku beekalakaasa bafunye ebiwundu eby'amasasi amagye gabalemesezza okutuuka mu ddwaliro. Mu kire kikeseza leero, gavumenti ejjeeko amasannyalaze mu kibuga Khartoum n'emiriraano olw'amagye ne gakozesa akakisaako okutandika okufuuza amaka g'abantu okukwata buli ateeberezebwa okuwagira obwekukungu obubaluseewo. Jeno Abdel Fattah al-Burhan munnamagye yawamba obuyinza era ne yeerayiza ku bukulembeze bw'eggwanga awera nkolokooto nti agenda kuseeteza buli muntu akyalimu endowooza y'okwekalakaasa okutuusa nga Sudani yetebenkedde.
Agavunya mkunonyeleza wanufu chabasa. Kakutu simu yako. Ndeje University. Abasomeso muyizi. Navuga nyaburunji kukatare ke mirimu. Ndeje University. Come experience a holistic approach to learning. Mumaulida agempo na edini mpya ezuli dua. Egunji dua wokuruwa nidide dembedi ya wakozi. Edini ene tumi dua Motohiro to People Mtop. Yatandikira mu Japan mu mwaka 2019. Omuvubuka yajitandika ali akoyo okukozesebwa ng'okusuka essaawa ezirambikiddwa mu mateeka. Omutandisi w'eddiini eno Motohiro Hisano yewera nti bwe kiba kyetaagisa n'ebyamagero ajja kuyiga okubikola, abakozesa bonna abatulugunya abakozi ajja kuyiiya engeri gy'abakubya laddu n'ebibonereza ebirala ebiringa ebyo. Eddiini eno erina ekitabo kyayo kiyite Bayibuli. Omuli amateeka 10 agafuga abagigoberera nga mugwa omukozi takirizibwa kukola kusuka budde bwalina kukoleramu. Kimenya amateeka omukozesa okugaana omukyala azadde okugenda mu luwummula, omukozi ateekeddwa okulya ekyemisana ku mulimu, omusaala gw'omukozi guteekeddwa okujjira mu budde, nga singa omugagga amenya erimu ku mateeka ago abavudde enzikiriza y'abanne. Omuntu okwegatta ku ddiini eno teri byakubatizibwa nga bwe kiri mu nzikiriza endala. Okujega tako ugenda bugenzi kuchivanja chawe kumukutu oga Twitter na otaniko kugoberera ensikirize eyo ere misinde kwe kulira ja chizungirizi nyo. Bandafe, agesa weno kanga malirize mbufunze. Olukiiko lwa minisita olwa kabineti lutuula enkya ya leero okusalawo ku nsimbi gavumenti z'egenda okuwaayo okulirira abantu abakoseddwa mu butujju obwa bbomu n'abaafiiridde mu butujju buno obwakoleddwa mu kibuga Kampala ku lw'okubiri lwa ssabbiiti eno. Ebiragiro ebyayisiddwa omubaka wa gavumenti mu Kampala Hudu Useni eby'okugoba abatembeeyi ku nguudo z'ekibuga n'okugoba takisi ezitikira ku nguudo n'emabbali g'enguudo emirimu bizimuddwa abavunaanyizibwa era abakolera ku nguudo emirimu gisigadde gitambula nga bwe gibadde mu kibuga we bukeeredde olwaleero. Abamu ku bakulembeze b'Obuyisiraamu mu ggwanga balabudde abavubuka abayisiraamu beewalira ddala ebikolwa ebiyinza okubateeka mu katyabaga n'okufiira obulamu bwabwe mu kiseera kino eky'obutujju obukolebwa. Olukiiko oluteekateeka emisinde egy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka luganye abantu bonna bagenda okwetaba emisinde gino naddala abanajja mu lubiri e Mengo n'abanaakuŋŋaanira ku mbuga z'amasaza ne ku ggombolola okujja n'ensawo nga bagenda okwetaba misinde egyo olw'okwongera okunyweza ebyokwerinda. Buli ssaawa eyitawo embeera eyongera kwonooneka mu nsi ya Sudani, abantu 14 we twogerera be baakattibwa amagye ne poliisi mu kwekalakaasa okubaluseewo nga bannansi bavumirira amagye mu ggwanga eryo okuddamu okuwamba obuyinza. Bannaffe, agesaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja, nze Joshua Musaasizi Nsubuga agundegunda omuteregga.